Okay. Byafulumye. Kakati mbadde nsaba oluvannyuma lw'ebifaananyi bino okufuluma mbadde nsaba naye tutereere. Mbadde niragamba ate baatumanyirire basukka. Ono waakamyufu yeesibye kaayira boneka ate si papa yabadde. Basi papa yesu bakali akantu. Kati mbadde nsaba tukole bwe tuti. Oyo naye bakusumu. Kuno kusaba. Ayambadde saa akagunika ready nateekako ye. Amixinga kala. Mbadde nsaba tusimba amakanda ku kye tutegeeza. Tiimu yafa mbadde nsaba tuleme kuseseetula kigere kyaffe. Kisigale mu kufa. Ate saagala museseetuke muve kana ate ononga munene okusinga ow'omukolo. Ate nga tononga akoze bw'ati nsaba musigale ku nsonga yammwe eyafa. Bakiyita butasala ddiiro. Temusala ddiiro. Ate mwenna batandise okutuwemula nga mugenda ku page yaffe tuwa opinioni zaffe. Nabagamba wowe owulira nga omanyi owemula. Nze obuzibu bwange sobola wemulira ku TV, sobola wemulira ku social media. Nze nsobola okwogera ne ofiisi ezikwatako. Olubiri balunnyima asobola okugenda ku Nakivubo Bbulu. Ono wali omwana weyagala president amusange. Ekyakinyagaza olubiri lugazi. Tusobola okugenda mu makkati ye amaloboozi gye gatayitira. Mbakakasa mmwe abalowooza nti muwemula. Muyingira bulungi naye kakasanze ensembayo fuluma. So njagala tu discussing ideas. Mwemwe nyini mbadde mutambuza olugambo nti omusajja yafa. Nze sina wenfunira mu kufa kuba okubeerawo nga mulamu. Sina wenkola ki? Wenkufuniramu. Naye maybe ekibuuzo kyange ekinene kiri kimu. Ddala eggwanga eririmu abavubuka nga ffe ensi etu kuba ekyamazima Katonda akwasizza abavubuka n'agiwe n'abawa ensi. Ddala tugenda gitambuliriza ku propaganda at the end of the day. Naye mbadde nsaba byonna bina kale ne kabiri akasobola kubanga kakadde. Tetwasazeewo tukkirize nga mmwe mukyagala kibeere. Naye kye tutaagala saagala akulabayo abadde agamba nti yafa ng'otandise kugamba nti ajja kufa. Bagenda mu past participle. Omuntu omutuufu yalemera ku nsonga ye. Ffe twetwagala mutuwe bwino omusajja yavayo n'atuwa ne date lwe yafa. Ate yatuwa n'ekisuubizo nti bw'aba teyafa agenda ava ku social media. Lwakuba yinza okubanga nalwo oluwenda lwakwegoba. Takyalina kyagamba ba. Kati teri kusala ddiiro. Buli tiimu sigalayo ku tiimu yolemera ku nsonga. Saagala mulabikenga kigambo kye saagala kwogera. Ekigambo kimma musigala nga musoosowaza yafa. Ffe mutuwe bwino. Ate temuvuma kuba naffe tetubavumye mwanga bwe mwayogera byamwe tetwabavuma. Buli omu muwa omukisa. Banene ensi eno munaatandika okulowooza nti tulina beera nga byana byattuleera. Nze ntandika okugoberera. Awo omukyala nabunye namwe bamba mu musazi kuba yampeerera bwerere. Kyekyobugaga kyalina ku nsi kumpeerera. Kati nze ntandika okugoberera obugoberezi nti nga sobola kutandika kuwa opinion yange. Oba omusazi. Mba musazi. Ate naawe nnyini akikola ekyo oba osaze muzaddewo. Exactly. Ebifaananyi bibyo. Nawe atagala kukkiriza kya Seyimo kyagamba sigala ku kikyo. We opinion yo. Nawe kwebuzibwa opinion z'Abannayuganda. Gundi yagambye gw'ogamba ddi. I know. Ani akulira emmere, ani akugendera mu toyi nawe weeyimirirewo nga. Gundi Kasa yagambye bw'ati nze kiba kiwedde gw'ogamba ddi. Uyo omusajja mulamu. Kale nga mumaze okwogera ebyo ebitabasasuza tugende ku nsonga z'Abannayuganda batwanya miliyoni mmeka? Sajja mulamu.